Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nkyalira Walumbe Ettanda. Katono nnyo kujjukizayo twafunikirira essuula yaffe yayita nga tugwiruddwako ekyekango bwe twalumbibwa obusajja obugubiiru bwe twefuka nabo okumalira ddala ekiro kiramba naye oluvannyuma ne tubeera nga twabuwangula. Weewaawo bwatweweenyula emigga emizibu era ne butulekera ebisagga eby'amaanyi naye naffe obumu ku bwo twali tubumizizza omukka omusu nga tukozesa empiima zaffe. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'omunaana emberebezi ku lubalama lw'ennyanja. Bwe twatuuka ku lubalama lw'ennyanja twasangawo obusiisira busatu bwe twalowooza nti waliwo abavubi oba abatambuze abaali babusulamu. Bwali buggundivu nnyo era nga kirabika nti abaabusulamu baali bamaze ebbanga ddene nnyo nga babulekulidde. Naffe tetwali babi nga tutandika kubulongoosa tufune we tunassa oluba. Obudde buba butandikidde ddala okumenyeka, omulimu gwaffe ne tugumala. Gwali mulimu gwa mbavu era okugenda okuguggyako tutya engalo nga twoya busera. Ebyo byonna olwaggwa nga buli omu atandika kulongoosa w'anaawummulira. Olw'okubanga nno ffenna twali tukooye nnyo, buli omu eyateekanga oluba wansi ng'ennyindo zitandika kuyira. Ffenna tugenda okugogonoka ng'obudde bwakedde dda, olwo nga tutandika kwenoonyeza kyakusuula mu lubuto anti enjala yali etukavula bulala. Okugenda okukomba ku mazzi ne gatwesiba, naye nno ffenna tuba tutadde emimwa era nga ne kyakwogera abuze, omukulu waffe n'agamba ng'ate yenna bw'awejjawejja nti bwe tutaafune mazzi kunywako okutuusa ekawungeezi tunaaba bafu. Tewali n'omu ku ffe yamuddamu wabula ffenna nga tulookalooka buloosiroosi, ennimi nga ziringa ezitubuukamu. Mu kiseera ekyo ffenna twagwawo amalanga ajja mu musenyu ne tulinda kufa. Naye ffenna tuba tuli awo era nga buli omu ali ku lulwe. Munnaffe omu n'ayogera mu ddoboozi ekkangufu ennyo eryatwekanza era eryatusuula ewala emmeeme nti, "Mulabe eyo!" Ffenna bwe twakebuka ne tulengera amaato nga 6 nga gaseeyeeya ku guyanja. Bwe twamala akabanga twagenda okulaba nga amaato galinga agaseeyeeya nga gajja gye tuli. Awo twatandika okusaganyuka nga tulowooza nti nno abantu abagalimu bandiba ab'ekisa ne batuwa ku kamere ne ku tuzzi twewuunya enjala n'enkalamata. Baamalira ddala ebbanga ddene nga tebannagoba ku ttale era nga ffe ebiseera ebimu tubaweenya bajje gye tuli. Twagenda okulaba nga agasajja gatutuuseeko. Ekintu kye nasooka okwewuunya ku basajja bali ge maato gaabwe agaali amanene ennyo era nga gaakula ng'ebibbo ebinene ennyo ebisogolerwamu omubisi. Abasajja olwabuuka mu maato gaabwe bajja butereevu we twali. Buli omu ku bo yali akutte erigge eddene ennyo nga kuliko n'ekitottolima. Omusajja omu bijjooto eyali afaanana okuba ssenkulu wa banne yatubuuza mu guloboozi ogunene era ogw'ekkangu gye twali tulaga era ne gye twali tuva. Naye naffe twalaba omusajja tetuumusobole nga tusaba abasajja ku tuzzi tunyweko. N'abasajja tebaali babi nga basumulula gagugu gaabwe nga batuwa mazzi nga tunywa. Amazzi gaali mu ndeku ezaali empawulo obulungi ennyo era nga gawunya akawoowo ng'agaali gava mu nsuwa empya. Bwe twamala okunywa amazzi ng'era n'embuto zitwereeze, olwo ng'emboozi etandika kugwa makerenda. Baatunyumiza ebintu bingi nnyo ebyali bifa ku nsi Magombe gye twali tuli okumpi okukubira ddala enkoona, era ne batugamba nti baali balaga mu nsi gye bayita Ttanda ewa Walumbe. Bwe twawulira tutyo ne tutandika okujaganya kubanga naffe amagezi gaali gaatwesibidde ku lubalama nga tetumanyi kyakukola wadde aw'okulaga. Newankubadde abasajja bali twabakemekkereza nnyo batubuulire ekyali kibatwala Ettanda ewa Walumbe, bo baakomba kwerima. Twagenda okulaba nga abasajja mu kifo ky'okutuddamu nga batandika kunyiiga bunyiizi, naffe olwo nga tubimma amazzi. Omukulembeze waffe naye nga bwe yali teyeerya ntama, amangu ago yateesa nabo tugatte olugendo lw'Ettanda, nabo tebaali babi nga bakkiriza. Mu kiseera ekyo obudde bwali butandikidde ddala okuziimeera. Twakuma mangu ekyoto olw'empewo yali ennyingi ennyo eyali etukubaganya n'emba ffenna.
eddiiro nga libumbujja era nga ffenna ekyoto tukizengeredde. Bannaffe baasumulula ku ntanda yaabwe eyalimu emmere nnyingi nnyo eya buli ngeri: amayuuni, amatooke amookye, nandigoya, ebijanjaalo n'ebirala. Ku bbali awo waaliwo ogutereko ogunene ennyo ogwali gusibiddwa mu ndagala. Okugenda okukwata ku mmere okulyako nga yonna ejjudde ennaanu n'obugagu. Twakanda kwewaliriza kulya naye ng'emmere terina gy'eraga. Okugenda okulya ku matooke agaali amookye nga nago gakaawa ng'omususa. Ng'olwo tulinda kusumulula gutereke guli nga tulowooza nti mpozzi mwe munaaba ku bintu ebiriikako. Teyalwa nga kabwejungira yennyini yeekwatiramu ng'asumulula. Okugenda okugumala ati enviiri ne zinva ku mutwe we. Gwali mulambo gwa kaana akato ke nalowooza nti kali kye kajje katandika okubambagga. Bwe natunula ku nnaaka ne ndaba nga naye yeesisiwadde nnyo era amangu ago nga n'olutiko lumumeze. Bwe nagazza ku kkongooli era nga naye bw'atyo, okugenda okugazza ku bannaffe abalala nabo nga tebakyalina butunuuliro. Twali tukyali ku bye twagenda okulaba nga kabwejungira ajjayo ekintu ekyali ng'ekiggo. Bwe yasumululako ekitottolima n'asowolayo ekiso ky'otalabanga. Okuva awo ne tutegeera ddala nti mu kintu ekyo mwalimu biso. Olwakisowolayo ng'atandika kutemaatema kalambo. Olwamala ng'atandika kugaba bifi. Bwe twamala ffenna okufuna n'atulagira twanguwe okulya kubanga twali baakusitula ekiro ekyo. Twagenda okulaba ng'abasajja abamu batandika kuvuunyuula. Nalaba emmeeme etandise okuntobana era nga nninga atakyategeera bulungi ne nkwata ekifi kyange ekyali ekyakasambi ne nva ku kyoto. Nali kyenje ntambuleko akabanga mpaawe kazira nga nennaaka yantuuseeko dda. Ne tubimuumuunyaamu naye nga tebiggwa. Ennyama yatulemerawo, naffe kye twakola nga tugisuula. Wano nnaaka yalabika nga yeeraliikiridde nnyo era n'agamba nti, ebintu bino bintiisizza nnyo era ffe okutuuka Ettanda kuliba kulabira awo. Ate nga bwe yaŋŋamba ebyo nange ne ntandika okweraliikirira ennyo newankubadde ng'ebiseera ebisinga neegumyanga nnyo. Bwe twamala okubirombojja ebyo nga tetubimala ne tuddayo ku kyoto. Twasanga bannaffe bali mu kuwalakata magumba. Kino kyatutiisa nnyo era ne tutandikira ddala okutya. Era n'ekyava omwo kwe kusala amagezi nze ne nnaaka tubaddukeko kubanga nalowooza nti si kulwa nga naffe batutta. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tukomaawo olwakadde akatutwala kiyumba anaagwa. Tujja kutandikira awo twongere okumanya biki ebyaddirira nga tuli ku lubalama lw'ennyanja. Akuume atakuumira mpeera.